Christina. Christina. Oba ninalo. Oba mama wange. Nze waswa. Kakati mama. Oba demutuza kuchalo uko. Isebo. Enje gene kusanga wa kusawa meka. Walimu. Aho wenyini webya gudde. Bajitawo mukasasiro. Iye. Nkuvire kuntono. Tewali buzibu. Nabadde ndi awo. Nga nina muwala wange. Nebe mukuleetera kati. Iye. Ngatuuse. Azokundabako. Nina abaana abazzukulu nebe mbakuleetera. Abaana bawala bange bazaala abaana. Nebanzija gye nva. Yakugendola tukukulidde akafu. Tulina akayumba kafu. Yangobeere wali. Tukuleetera abaana. Tukuwe abazzukulu baffe obeere nabo. Ava gy'ava nga kusanga. Naffe nga tuti. Nabadde muwala wange yakatuuka. Ng'ebinyonyi bingi nnyo waggulu. Kyenva mugamba maama. Ebinyonyi ebyo kiki? Bagenze okuwulira ng'ekintu kiri. Beddu! Kyabaluka bubalusi. Kyabaluka bubalusi. Beddu! Omulundi ogwo ffe twali mu nnyumba era senga twali tufiridde twali tufiira mu nju kubanga ffe tubadde mu kikomera baba abaana battu baali booza bwali ku makya ssaawa ffe tukeera okwoza ati lwali lwa mukaaga tutere tutwanike abaana ate baali baddayo kuleeta lipoota bagenda kusoma kaakati muwala wange kyava agamba kyekigudde konze nange simanyi tugenda okuwulira abali ebweru maama abantu bafudde muwala wange mukuleetere tugenda mufuna jjajja tofaayo abantu bafudde maama kyava ngamba maama era zino ze ndi muzibu maama situka toyingira fuluma abaana baddukira bwereere tibabagamba mudduke buli muntu abaana ne basaasaana ku ssaawa eno nabalabye maama waabwe yaddukanga yagendanga waka badduka ki tibatwala nga toneeki badduka kiwalazima nange nebangamba maama toyingira tuwonyeza obulamu toyingira era baŋŋaana okudda waka ate tetwajjamu wadde akandi obadde osuzaamu abantu bameka mu nnyumba obatuwera abakumi abiri oba gasukkamu bonna basimattuse amina kyekisinga okubeera ekirungi era sirinaako yafudde n'oku n'omu baana batugende mbakulage tugendeo katono nnyo asooke nfuna embozi tutambule bulungi kakati ekintu ekyo omaze emyaka emekaawo mwali mufunye ku njega efaana bwetu nebiyiika sibirabangako nzijja balimba sibirabangako sirina ate nze mbadde sitambula nga bondaba bwe ndi omulema mbadde mu kayumba kaffe abaana be bagenda eri nga bagenda okusoma baleka bandekedde emmere yange baleka bategese buli kimu nga nze nfumba kamere kaffe oba kabunga nkuyukuyu basanga kayo sawa wali ku mikwano gy'omanye egyafudde oba egyasimattuse abantu bafudde bangi nnyo ne ku ssaawa ya leero bakyasire kati sijja kubuulira nti gundi ne gundi olina bwotalabako sijja kulimba kati navuddeyo ekintu olwabwatuka ninziruka kaakati awo sijja kulimba nti gundi yalowe kati abamu mbadde ndaba balabe amanya sigamanyi kaakati we mba nkutwala wali awali bawala bange jatugende tugendeyo tewali buzibu Thank you.
pesa kulala kale jeba liko oliota yendi wentyo amanyago manyaza nante za pose nante za pose embere lieta teba dembi lwansonga twadukiriddwa ako lieba dembi nga twakasuna ekikanga bwachino na ya abantu kinomu bazene batudukirira abantu kinomu batudukiridde ne batuwa okuva ku mmere ejola bagitufumba ne batuwa enkuzi olaba zetufumbisa ne batuwa ebyokwebika abatuletedde ebyokwebika bayitirivu naye abatuletedde okwebika ekitegeeza nti twafunyeewo ku nkyuka obuweerero obuweerero naye kyetusaba kufuna wakusula ngaffe wano tuliwo banga tono kaseera twagala okufuna ewaffe kati ngaffe tulina abaana oba olina abaana ojja kutuukanga n'obulwadde bujja kujja tukozesa ettooyi emu tukozesa ebbaafu emu tukozesa kubanga twabuzeemu amabaafu wano wonna nga bw'otulaba tulina ebbaafu ssatu abalina ebbaafu bazitwongere abalina ebbaafu bazitwongere wano nga bw'otulaba tulina ebbaafu ssatu bwe zibanga ebbaafu ssatu ekitegeeza twekyetaagisa obuyambi naye obuyambi obusinga kufuna we tulaga awakulu nnyo awakulu tuddeyo mu bifo byaffe tuddemu tulabirire abaana baffe tuddemu mu bifo byaffe tuddemu tulabirire abaana baffe lwa nsonga kino kati tulina kyakaseera wano we tuli kati nga nze kansala tukulembera kulabirira batuleese ebifaanana bitya babituwadde babituwadde batya biki naye nga tekimala twagala okuddizaawo ebintu byaffe kawaddeko ku nsimbi gavumenti zyadde efulumya obukadde obutaano n'akamu akamu bawadde bamutendera ki esente ezo nga ziyamba abaafiiriddwa esente ezo nga ziyamba abalwadde tuyimamu abalwadde kati twabaddeko nejjo ngoli yayise mmanyo gampisi nga bamunyoludde nga wakuyamba twabaddemu ne bannakawere tulinamu abaana abataliiko mwasirize nga bo bato bwe bati nga abazadde bafudde ne baggwawo nga talina gwamanyi bekabaale bwedundi bujo baawa nga talina gwamanyi kati waba talina gwamanyi ezo ssente ze baleese okutulabirirangaffe gyekyabadde kyabafiiriddwa tulina okutwala emirambo giziika abalwadde twabadde n'abalwadde jjo mama nabanjo yabereddewo abalwadde abasinga eyabatutte naye twabadde n'abalwadde bayitirivu kati ssente ezo nga ziyambamu ebyo okitegedde bulungi kale tuyanza nnyo tuyanzege katonge tusabe emiti bingi tutambula bulungi omukama engule bagumye abantu onookutuddizaawo tuddeyo buli omu adde mu kifo kye omulaga katonge tukutuuseeyo abantu bongere baleete okutuddizaawo buli omu adde mu kifo kye lwansonga ffe twabadde n'obuyumba bwaffe bwasaanyeewo abaana kati tuli mbabundabunda abaana tujja kutuuka kubanga batuwadde ennaku ntono musanvu ennaku musanvu ezo we zinaggwerako nga waka etufunye ate bwe tudda nansonga tulina abaana gavumenti yagambye nti abatubasenkewo muli beetegefu va mu kitundu tetukyayina kyakkola gavumenti bweba etusasudde ebintu byaffe tetukyayina kyakkola nze nga nze sijja kwogerera balala naye abasinga abaninanyeko basinga benayogedde nabo nga nze abamu tetukyalina kyakkola kuba bwotunula ekyo tubaddemu n'omupangisa akyasobola okujja tubadde tulina abapangisa tebakyasobola kujja badde onoonyamu ekikumi tekikyasobola buli omu agamba nti akasasira okumubuutukira mpozi nga bwebagambye bagenda mukendeeza naye era kyakaseera nze wenagenderawo nga yali taliiwo bwati naddamu n'akula n'akula ekitegeeza ne kino bwe kiba kitutte emyaka kumi emyaka kumi emirala era ajja kukula kiddemu kibalukewo kiddemu kibalukewo kati mubufunze webanga etusasudde tunaayiiya obulamu kubeera naawe twajjawo bunze ne tumerukawo era tukyasobola okumerukira ewalala nze yenteesa yange omulala kyesimanyi kyekyalowooza neyanza nnyo maama abaana be bali bongambye ne bwe nsoogera nabo tewali buzibu ne ekikulu bombalabi omukama akukuume tusaawo limukiterere bulungi nnyo nina kyaneetaaga kyena okati katujjawo wekuli Je suis
Thank you.